Diani amanyi kidwa nga Patrick Salvador wamune muchara we amanyi kidwa nga Frankestock banono bajaguziza anniversary eyo mulundi ogwokusatu oluvanyuma lwokufumbiriganwa oba anniversary eyo mwaka ogwokusatu kinajukirwa ati Salvador ne muchara we ennaku z'omwezi nga 4 December leero lwennyini oba okwosa jjo omwaka 2022 bano baagenda wali embuya mu church mu Kampala oluvannyuma lw'okumalira ddala emyaka egiwererako ddala ababeera babiri era nga bakuza n'abaana baabwe bwatyo ne basalawo okukifuula official era nga bano okuva lwe baafumbiriziganwa giwerera ddala emyaka esatu olunaku olwaleero era nga Patrick Salvador wanono w'asinzidde bwatyo n'alaga okwebaza eri Mukama Katonda olw'okumugayidinga wamu ne mukyala we era n'okubasobozesa okutambula okutuuka eno yonna gye bali era ng'ono n'obubaka obuyozaayoza yeebazizza mukyala we amanyikiddwa nga Daphne Francesco Idiringi okubeera olwazi lwe kwe yeesigama okubeera patanaawe ate era n'okubeera ensibuko ey'amaanyi ge era ng'ono akkiriza nti mukyala we okubeera nga ye maneja we ate ng'era ye mukyala we kino kimufudde omuntu ow'enjawulo era nga anyumirwa buli lunaku era anyumirwa buli kitundu ekiri ku mubiri gwe munasonyiwa mwawo nyongera okukujjukiza nti subscribinga likinga sharinga commentinga teekako notification bell osobole okulabika nti ofuna okutegeezebwako buli lweteekayo video endala musibe bulungi mweraba.